Musaza maogola polisi ye Matete mu district ye Sembabule Ekubye amasasi Mubanga okugumbulula abatuuze ababadde batami obugo nga baagala okukakkana ku musawo w'ekinnansi bamumize omukka omusu nga bamuteebereza okukakkana ku mwana ow'emyaka esatu n'amutta. Omusasi waffe omulangira Jime Sekabiito y'alina ebikira ku bino. Bino bibadde ku kyalo Bugenge mu ggombolola ye Matete, omusawo ow'ekinnansi Ronald Kagumbye ow'emyaka 33, poliisi bwe mutaasizza okuttibwa abatuuze nga bamulanga okukkakkana ku mwana we Jonathan Sekiranda n'amutta n'oluvannyuma omulambo gwe n'agusuula mu kidiba ky'amazzi mu lusaalu ew'omugenzi Kasangaki. Omwana Jonathan Sekiranda ennaku nga 3 eziise kitaawo n'abadde ategeeza abatuuze nga bwe yabula era mu nnaku ezo zonna babadde bakeera kusamba nsiko nga bamunoonya naye nga talabikako. Okusinziira ku mutongole w'ekyalo Bugenge Vincent Mayanja, abatuuze baatandika okwekengera Kagumbye kuba olunaku omwana lwagamba nti yabula yasiiba yeekubira matofaali era nga talina kyafaayo nakamu. Kagumbye ng'ali kama sabo gazimbye uwe ategeeza nti kusaa mukaaga ez'ekiro yabadde yeebase n'afuna ekiroto ng'omwana we bwe waliwo abantu abaamutta ne bamusuula mu lusaalu mu mazzi era yagolokokeddewo n'agenda n'akwata mu mazzi omulambo gwennyini kwe yaggukidde. Olwo n'akomawo n'ategeeza abatuuze era ku ssaawa 9 ne bagenda awali ekidiba kino. Bwe batuuse eyo nga ku mulambo kwe bakuba amaaso era amangu ago baayise poliisi wabula ne basaba okumukwata okutuusa aweneetuukira. Bwe bukedde ku makya n'egenda era wano taata atandise okutamattama n'abatuuze ne baagala okumwekolerako olwo poliisi n'ekuba amasasi mu bbanga okubagumbulula era n'okulaba nga tebamutuusaako obulabe bwonna. Nze Jime Sekabiito kula CBS wano e Matete. Okuddayo musaza Buddu abatuuze ku kyalo Nakatete mu ggombolola y'e Butenge Bukoma Nsimbi bali mu kutya olw'omwana wa mutuuze munnaabwe Eyabuzibwawo abantu abatannategeerekeka nga kakano sabbiiti namba nga tebamuwuliza. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukoma Nsimbi. Amuza Nantajja miaka 14 mutabani wa Amina Namuli Nantajja ye Eyabuzibwawo emisana ttuku nga kigambibwa nti yatambula n'abantu abatategeerekeka abamusaba abatwali mu nnimiro maama we gye yali alima kuba baali bamwetaaga. Okusinziira ku mukyala Nantajja, basula mu kutya era basiiba mu maziga kuba banoonyeza omwana oyo abuze. Kati bano basabye omuntu yenna alina mutabani waabwe oba alina amawulire agakwata ku mwana waabwe agabawe basobole okumuwuliza. Yagendera mu lugoye lumu n'empale taddanga mabega tebamulabako. Gama viyao nevi nsovila mwana angendi yao sichari ya sichamira. Gama nkawa ni mpuri anga tegegwa mchi wanga. Nfee nina kuka ya kutendaka. Evi ntuli enda bakutivi. Kwa ganote ya niwela liti ya nuhuli anga na magivi la kuna. Nsula antudi. Evuti ya nentu lesi ya yuna mulima gwende kulima. Ntambula na magulumpu ya anga gampu. Sichi asubwa na kulimi. Abo bagamba. Ntiyona jeba subira mtabani wabwe baba buziza nga na eba mwegana. Nga kakati. Nabo ekiddako kibasobedde ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Ate musaza Kyaddondo poliisi erangiridde ebikwekweto ku masomero agayigiriza okuvuga emmotoka geegamba nti gafulumya abagoba b'emmotoka ab'ekibogwe abavaako obubenje okweyongera n'abantu ne bafa mu bungi. Omusasi waffe Kato Dennis Rwandaga katuwe ebisingawo. Omukulembeze wa poliisi evunaanyizibwa ku bidduka mu ggwanga buzze bwemulugunya nti bukyanga omwaka 2022 kutandika waliwo okusomooza kwa maanyi nnyo olw'omuwendo gw'abantu abafiira mu bubenje okweyongera buli olukya nga buli ssabbiiti eyita alipoota nnyinzi ze ziraga nti abantu bafiira ku nguudo olw'obubenje obuva ku bavuzi b'ebidduka okuvugisa ekimama ekyongedde okuteeka obunkenke ku nguudo za Uganda. Okuva ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga okutuuka ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi gwe tulimu gwennyini ogw'omukaaga omwaka 2022 abantu 132 be bakafiira mu bubenje buno so nga 721 be bakoseddwa bavuuse n'ebisago. Obubenje obw'amaanyi bubadde 117 so nga ate obubenje obutonotono bubadde 217. Kino kyongedde okwaliriza poliisi okunoonyereza ku kiviirako obubenje buno okweyongera era ebirimu ku bizuuliddwa ebyokuba nti ebifo awatendekebwa abavuga emmotoka n'amasomero tebituukiridde ng'okunoonyereza kulaze nti kampuni eziyigiriza abantu okuvuga emmotoka kumbi ebitundu nga 60% tezirina bisaanyizo bizikkiriza kusomesa abantu okuvuga mmotoka. Gamba ng'ebisaawe n'ebibiina bwe basomeseza abayizi b'emmotoka kyono kiviiriddeko
abantu okujingira ebipapula ebiraga nti no bayize emmotoka songa ate tekiba kituufu. Poliisi era esazeewo nti okugezesa abavuzi ba bbaasi ne lukulula na zino empanvu abalina okuweebwa kiraasi okuli BE ne CE eza bbaasi ne lukulula na kugenda kukolebwa na guluuka okwewala ababadde bajingira ebiwandiiko ne babuzaabuza abasirikale ku nguudo nti balina kiraasi ezo so nga tebazirina. Poliisi yeesibyeko nti kyewoolyawo kyekiviiriddeko obubenje okweyongera ku nguudo. Faida Nampima nga mwogezi wa poliisi ebidduka mu ggwanga ategeeza bannamawulire ku nsisinkano yaabwe ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru nti ebiragiro ebiyisiddwa bigenda kugobererwa era abanaakwatibwako nga tebatadde mu nkola amateeka na biragiro biyisiddwa bajja kuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. N'emmotoka zirina okuba nga zirina satifikeeti eraga nti ziri mu mbeera nnungi okuyigiriza okuvuga ekidduka. Olina okuba n'ekisaawe gy'ogenda okuyigiririza abantu okuvuga ebidduka ebyo. So bwe tujja okukwata teweekwasa kubanga kiraasi tesobola kuba ofiisi. Ate olina okuba ne register buli muntu waawandika lwazze okusoma. Ku lwakya Basafa Mazilenis Katuluwanda ga ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru. Ate musaza busira abayisiraamu mutwale eryentebe batongoza kaweefube ow'okunoonya ensimbi obukadde lusanvu n'omusobyo bazimba omuzikiti gw'ekitubulu ku ttaka eryabawe bwe yali pulezidenti wa Uganda Idi Amin Dada. Omusasi waffe Kakooza George William alondodde ensonga eno. Kaweefube w'okusonda obukadde buno olusanvu okumaliriza omuzikiti gwa Kitubulu Main Mosque akulembeddwamu akulira obusiraamu mutwale eryentebe Sheikh Rashid Kiyonga Muyingo eranga batandika seno okwoza ebidduko mubadde motoka pichipichi egaali nga buli abadde alete motoka y'okwozebwa awaayo sente z'asobola okuyambako omulimu guno. Abakulembeze b'omuzikiti gw'ekitubulu ogumu ku mizikiti 13 egikola ettwale ly'entebe bazimba omuzikiti omupya ogujja okubanga gusobola ogwakomodetinga abantu abasoba mu lusanvu. Omuzikiti ogwo gwa kalina 2 mu kiseera kino tuli mu kaweefube ow'okunoonya sente okulaba nti omuzikiti ogwo tugumaliriza era bwe gunaggwa gujja kubanga gwe gusinga okubeera ogw'omulembe n'obunene mu ttwale lyaffe ery'entebe. Abakulembeze b'obusiraamu entebe nga bakulembeddwamu Edrisa Matovu Figo bategeezezza Kyabasant nti nga bayita mu nkola eno baakumaliriza omulimu gw'okuzimba omuzikiti guno baakuyambako abayisiraamu abatindiga engendo empanvu okugenda ku mizikiti okusaala okubafunira emizikiti emijja mu bitundu byabwe awamu n'okuddaabiriza emizikiti egikooye. Nze Figo Matovu Edrisa chairman entebe Muslimu District nga tuli mu nteekateeka y'okulaba nti emizikiti gyonna mu district y'Entebbe giddaabirizibwa n'okuzimba emipya n'okulwa leero tubadde n'enteekateeka y'okwoza emmotoka nga batusonda ssente okuzimba omuzikiti ogwo tugumalirize naye ate ng'ennaku z'omwezi 26 ye Sande ya wiiki eno tulinawo enteekateeka y'okulya ekyemisana olunaku olwo ku muzikiti wennyini ekitubulu era okulaba nga twongera okukuŋŋaanya ssente ezigenda okuba nga zimaliriza omuzikiti ogwo. Abantu ba Katonda mwenna mujje tumalirize ennyumba ya Mukama ku lunaku olwo. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Nga tukyali mu ssaza Busiro omubaka wa Paalamenti omukyalo ow'ewa Kiso Ethel Betty Naluyima asabye abakyala abalimu eddiini wamu ne bannaddiini okuyingira obukulembeze n'ebyobufuzi bataase ensi eno tukubanga ebyobufuzi bijjuddemu abantu abataliimu ddiini ekiviiriddeko ensimbi za Uganda okubbibwa ennyo. Bino mubaka Betty Ethel Naluyima abyogedde ali ku mukolo ogw'okutongoza n'okugulawo kanisa ya Set Free Life Church e Buloba eya Samson Benon Kabooko. Omubaka Naluyima agambye nti bakola n'abantu ng'ebikolwa byabwe biraga nti tebalina ddiini nga kibaviiriddeko okuyisa amateeka aganyigiriza omuntu wa bulijjo. Kyekiseera muleme kugamba nti ebyo byabo tube nga tetukoma bukomi kukulembera mu church naye tukulemberere ddala n'obukulembeze obwa gavumenti eya wakati oba n'obukulembeze bwonna obubeera ewalala. Bino mbirabako kubanga olumu oyinza okulaba nga etteeka erimu eriyise linyigiriza okusinza Katonda naye n'oba ng'ate ggwe awulira nti osobola aye toliiwo. Kyekiseera buli omu mukuutira ng'essaawa eno era nammwe abali wano mbagamba. Asabye abakyala abali mu kanisa bakomye okwekomoma ne bateeta bamu byabukulembeze.
mugende mu bukiiko bukiiko buno bugenda kutandika okulondebwa naye twetaaga abakyala abatya Katonda nga mwabali wano mubenga ddala ebitambuzibwa bya bwa Katonda fe Uganda tugamba kulwa Katonda n'ensi yange. Leni Mugishanga ya kulira Compassion International Uganda wabadde atongoze kanisa ena asabye banna Uganda beto waze nnyo banoonye Katonda Uganda egwemu ebikolobero. Senkulu w'ekkanisa eno Beno ni Kabooko agambye nti obusumba butaasizza abantu bangi n'okuva mu bwonoonyi bannaffe. Amawulire agavudde mbitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku ladiyo ey'obujjajja.